mwana wa mama obangoloza nti okusirika n'otayogera bya kisiru government eno bya jekola nti ekinayamba ko kubeera nti gwe business ejja kubeera safe obeera okagudde bwe kibanga kibadde tekinnakutuuka ng'olowooza nti okufuna akalembereza mu business yo obanga government eno tennakukwata waluma ng'olowooza okusirika ako kwe kukukuumye ng'oli safe obanga business ye eri safe nkusaasidde era ssaawa yonna manya nti kijja 2011 baatwokyera amaduuka ne bazimbawo ebizimbe byabwe twali tetubavuma nga yadde ekigambo twali tetubacriticizing nga yadde ekigambo ne tutetenkanya bupya 2014 ne basenda amaduuka agafe nga tetubavuma nga yadde ekigambo songezaako kujjukiza nti tolowooza nti olw'okuba essaawa eno tonnakomba kubukawo obwayo olwolowooze nti olw'okuba nti osirika kye kikumye ng'oli seefu ssaawa yonna naawe kikukima bino bye tukola tubikola nga tumanyi nga tuli ready to face the cost of resistance kuba tukimanyi nti bijja tuleetera ebizibu tukimanyi nti ogenda kera ku makya bakukyankalanye mu business nze ne baba nkyankalanyize Uganda mu business still ninaba client Tanzania ninaba client Kenya so eyo si nsonga nkimanyi bulungi nnyo nti we mbanjogedde byenjogedde bisobola okeera enkya ne binsibya bwe baba tebansibye ne bantwala ne bankuba ne banzijjamu ebinnyo basobola okukeera enkya ne banzita ne banzijjawo but ekyo ate kiba kya bbeeyi gyendi than okeera enkya okuwulira nti ate ki ekyamussa nti bwe baamwavuwaza yayingira edduuka ly'abandi n'abba ne bamutta ng'abba kiba kya bbeeyi okubanga banzise nti ki ekyamussa ensi yonna esigale nti yayogera nti yali ku gavumenti ng'agikolokota mbwe ine ebikyamu byekola kye kyamussa ekyo kiba kya bbeeyi ebyo abantu bye baddamu mbwe ojja kweretera ebizibu bino biveemu simanyi mbivemu bikyo byoyagala okungoba mu byotanyingizaamu fa abamu tukeera ku makya nga gwe olina byokolerera nange nina byenkolera bwenkeera enkya neetunuzaamu kamera nze mba nkimanyi nti kaakati essaawa eno era bwe mba ŋŋenda kukola vidiyo ŋŋamba nti nze ŋŋenze gyewunyisiriza nga nkimanyi bye ŋŋenda okukola bugenda kukeera ku makya one day one time bindeetera obuzibu so saagala onfeeko nnyo mbu simanyi tukwagala nnyo naye bino eno simanyi bijja kuleetera ebizibu tonjagala gwe bw'owulira nga njogedde ebitakuwoomera nvaako tonjagalira ddala nkyayira ddala eyo gavumenti etukozeeko effujjo osanga omuntu ng'ali bita osooka nga n'otuna ne weebuuza nti omuntu ono tumulaba alinga aliko mu mbeera ennungi lungimu lwaki ali so bita bw'ati abo abasajja batukoze ebintu bingi bakoze abantu baffe ebintu bingi so omuntu bw'ajja nayetunuzaamu kamera n'ayogera gwe byolowooza ebigenda omuleetera ebizibu aba n'ensonga lwaki omulekanga n'asooka yeggyako obusungu than okumuvuvuba nti talina kwogera simanyi gwe bajja kutta simanyi bajja kukwata ebyo byobusiru nze tebinkolako ne bw'abaani not even my family can stop me from this era gwe mpulira avevengambu simanyi vamu ebyo olwo lwe tukoma okwogera so omuntu bw'omulaba nga yeŋŋanze gwe byolowooza nti bijja mmuleetera obuzibu mulekaato bibibye nze abaana abange bwe balijja nga babasabiriza mubagamba nga taata wammwe twamugamba yeesonyiwe gavumenti temubawanga mubagoberanga ddala wala abantu abamu beesonyiwa ne mbaleka ne bakola bye bakoze kubanga baba n'ensonga abamu baagala beetega kuba kuba masasi omuntu n'okeera enkya n'omugamba munnange eyo gy'ogenda bajja kukuttirayo biveemu nga ye kyayagala nga naye yeegomba kufa nga Franka ng'awulira bw'anaafa ebirala ajja kuwulira nga abituleyinza oli omulala nga naye ekyo kyayagala ngakuwaliwo oli nga kyayagala nga buli lunaku akolererako kujewunyisiriza so kati fe abamu tukolerera kujewunyisiriza so nze bw'olaba nga nkoze ebijiwunyisa gye ndi tonsaasira nvaako si gwonzaala